Kati wano njagala kutwala omukisa okuddamu Liz ebigambo byabuziza where and how far have we gone with this UFCC. Ensonga esooka mwenna abawuliriza ku UFCC, I mean ku UNN, twamaliriza website era nga website eyo gisanga ku mukutu ogumanyiddwa nga www.ufcc.uk. Website eno osobola okugendayo ne weesomesa wekka ebikwata ku Federal System of Governance, kubanga buli tuulu yonna buli ekyetaagisa twakikuteereddeyo. Amawanga 16 agakola Uganda gonna gye gali, n'ebitonotono bigakwatako wadde nga tukyayongera okuteekako nga bwe tuba tubizudde oba bwe tuba tubifunye. Era twabagambye nti by'osanga nga olaba waliwo kye tutaayogedde wammwe mu state gy'ova, kitubuulire tukubire ebifaananyi okitusindikire. Si kyakwesomesa kyokka, wabula twakuteereddewo ne w'ogenda okurejisitalinga okwetaba mu lukiiko olugenda okujja era lwe tugenda okukutegeeza ddi lwe tugenda okutuula mu kadde katono okuva kati. Eyo y'ensonga esooka. Ensonga ey'okubiri, olukiiko luno lwe twogerako oba the forthcoming Federal Assembly, ekituufu egenda kubeerawo mu 2022, naye oli ayinza okugamba ddi tujja kukutegeeza nti ale 2022 olukiiko luno lugenda kubeerawo. Era ng'ennaku ezitunuuliddwa ŋŋenderere, kubanga twabagamba olukiiko luno lwalina kubeerawo 9th October, because that is the day lwe bagamba lwe twafuna independence. Ennaku eŋŋenderere buli omu azimanyi mu bulamu bwe, ziba numbers era ziba numbered era buli muntu aba alumanyi. Kaakati tutunuulidde olunaku lwa 26 January, kuba bano abantu lwe bagamba lwe bajja. Tulina ensonga zaffe era ze tuzze tusomesa wano mwenna muzimanyi lwaki buli kintu ekibeera ekiri mu kintu kino nga tulwanyisa abasajja bano kiri calculated and intended. Era olunaku olwo bwe lunaaba lukyusiddwa tujja kulubategeeza, kubanga ebi baga nti ebigwa bitalaze byo tebyebeereka, naye era tujja kulonda era tubannyonnyole olwo lwe tulonze lwaki lwe tusazeewo. Ensonga ey'okusatu oba update gyenyinza obbawo ey'okusatu, twagala okwebaza mwenna abaregisitalinze sofa n'abakyagenda maaso okuregisitalinga. Ku ssaawa eno tuli mu kuscreeninga era tuli mu kuwuliriza obubaka bwonna bwe mutuwa. Tuscreeninga ki? Tuscreeninga abantu abagenda okujja mu lukiiko luno, mwe abaregisitalinze sofa, si bokka bagenda okwetaba mu lukiiko luno, wabula n'abo abasazeewo okukolagana ne UFCC voluntarily, nammwe abagenda okwetaba mu lukiiko mwenna tubakolerako wamu. Tulina abasabye okukola naffe voluntarily part time, waliwo n'abaagala okukola naffe voluntarily full time. So okuscreeninga kuno tugezaako kumanya ani yaani era ani ajawa era ekifo kyekikusaana oba kifo kyekikusaana era n'okuyamba kwo tugambye tuyamba wawe kujja okuyambira ku lukiiko luno. Ensonga endala, tugezaako okufuna
ebyo byonna ebyetaagisa UFCC oba Uganda Federal Consultative Uganda Federal Consultative Council okubeerawo mu mateeka mu Bulaaya, mu Amerika ne mu Asia. Era be kikwatako bali mu kutambuza process eno. Nga twagala okufuna amateeka ga buli nsi obutabaako atege tumenya na kyemalira kukozesa advantage eyo. N'olw'ensonga eyo ewetaagisa okufuna ba trustee era tuba tulina okubateekawo ne ba trustee abo ate tulina bajja mu mmwe abaregistaringa. That's why twetaaga that time. Era singa tumala okuregistaringa ebintu ebyo byonna tujja kusaba mu butongole okutandika okufuna address oba okubalaga address wa mu nsi zino zonna we tugenda okubanga tuoperatingira. Era tujja basomera ne bank account, era tujja babuulira ne ba signatories baayo. Njagala okutwala omukisa muguno okubategeeza bannayuganda nti UFCC ekyetaaga era enoonya bannayuganda mwenna naddala abali mu digital marketing. We need digital marketing specialists abagenda okumanaginga accounts 10 ez'emitimbagano nga zino kuliko website yaffe eya ufcc.uk, kuliko Facebook, kuliko YouTube, kuliko Instagram, kuliko Twitter, tulina ne newsletter. Mu applying voluntarily, bw'ogenda ku website ojja kulabawo otubuulire era tujja kwallocating accordingly. Okujjako maama nga waliwo ekirala ky'oyagala nnyongereko. Naye ebyo bimala era tulina kye tutegedde, nnyabo nja kukomaawo. Bimala kubanga mulangira abantu betaga reassurance. Betaga reassurance. Waliwo embeera webekukira desperate notandika okwekwata mu bisenge. Bw'oba ogudde mu nnyanja newekwata ku nkonge kubanga kakati Museveni kyo kyatutuusizaako. So these people need to end the year nga bategedde mulangira nti waliwo ekitegekeddwawo. We're not just sitting here and telling you. Tetutudde butuuzi wano bannange. Tetutudde butuuzi era okulwayo kwonna twagala. Omanyi bagamba mu nsobi bw'otayigiramu liizi oba mu gwagwa. Tetwagala kukola nsobi yonna yefaananyiriza ku ezo eziziyamba nnakyemalira ono okusigala nga atukuba wansi ekigwo. Yeah. Era mbalayirira ku luno naye agenda kwewunya. Nammwe mwenna abali wano abatannategeera kigenda mu maaso mugenda kwewunya engeri gye tukuttemu ekintu kino. Mujja kumanya lwaki Kimbugwe atuula wano essaawa 9 ng'ayogera nammwe. Mujja kumanya lwaki Liiza akeeseza wano ng'ayogera nammwe. Kubanga twakula tukimanyi batugamba nti ettuufu liva wala. Ate era n'ogutateganya teguzza nvuma. N'ekyosimba onaanya ky'olyako ettooke. Ffe abamu tukimanyi nti ensi eyo oba n'eddembe tewali alikuwa ku soosiyo. Eddembe olina oddikolerera. You have to work for it. Era Kyagulanyi ky'abagambye Museveni tagenda kukuwa kuba naye tebaamuwa buwi. Era kyova olaba agamba nti aze buli kintu nakyekolerera
Kakati gwe uze gwe chichi choli mukukola kati. What are you doing now? Oli kumapeso vumo we mula. Ayi mkweko ya. Na ye kakati atuobu uza abakula, abakula abategana. Nti muko ze uoji. Are you crazy? Muna imeyo ne musaba. Mbu muna imeyo bulaya ne musaba. Dayobu uze, Museveni waje yatandi kilo lutalu. Gendo obu uze revolution ya zibade umu Uganda. Oba kulike yatandi kila kusite square. Obu tamanyaba mbuwa mwe. Temubu siga balala. Ate temuera bisa. Bobanga tomanyi. Tolagansi yonanti simanyi.